abatulaba abalungi mu kaseera kano tuli mu kulaba nga Honorable Ssegirinya Muhammad atwalibwa ku kisaawe Entebbe okulaba nti afuna obujjanjabi obusingako awo era mu kaseera kano abasawo bakola ekisoboka kyonna okulaba nti byonna byonna ebisoboka byagenda nabyo mu ddwaliro babitereeza kati bakola fayino touches ng'abasawo abamuwerekeddeko mwe muli maama we amuzaala okulaba nti amusiibula ate n'okumusabira essaala okulaba nti akomawo ng'ateredde aweereze bannakawempe North basebo ne bannyabo embeera bw'etyo bw'eri ey'omubaka Muhammad Ssegirinya kinajjukirwa nti abasawo abakuno baazudde nti ekibumba saako n'amawugwe gonna mafu ekibumba saako n'amawugwe gonna mafu ate kw'oteeka n'akataago n'olw'ensonga eyo tetumanyi kiki ddala ddala ekyatuukawo okulaba nti Honorable Ssegirinya Muhammad alwala ebirwadde ebyo byonna byonna mukijjukire nti musajja mulwanyi nnyo naye olaba atuuka ku ssere ery'okulaba nti munaye agonda nga tuli mwezi mulamba omubaka Muhammad Ssegirinya embeera ye nga talabika wonna wonna kawobe mumawulire musajja wa mawulire nnyo era musajja alwanirira nnyo eddembe ly'obuntu olaba ne teyeetaba mu kuziika mulwanyi munne Hussein Kyanjo ate saako n'emikolo gino egyaleero egya Kabaka n'olw'ensonga eyo yonna gy'oli tusabira omubaka Muhammad Ssegirinya bwe twogerera ssaawa zino tuli mu kwolekera ku kisaawe Entebbe basebo ne bannyabo embeera bw'etyo bw'eri nja kuba nkomawo okubeera nti mbawa updates zonna zonna ezinaaba zigenze mu maaso nga tutuuse ku kisaawe Entebbe naye embeera yo yeeyo ekifaananyi mukiraba bulungi nnyo kyekyo esikaani okuva emmengo omusawo mumulaba maama mumulaba yenna waali tukola ekisoboka kyonna okulaba ataasa obulamu bwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yenze Haji Arun omusomi w'edduwa asangibwe bulumagi ku luguudo lw'ejjinja nkola ku bintu eby'enjawulo nga muli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo nkola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neyo era nsobole okumalira ensonga nkola ku mikisa egy'emirimu nkola kwabo abaagala okugenda ebweru muntu ng'okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako osobola okozesa ennama zoolaba ku screen oba okuweereza obubaka ku WhatsApp. Webale kulaba Kk Tv Uganda. Get informed and updated on issues around you and the globe as well. Kk Tv. Thank you for subscribing to Kk Tv. Webale kulaba Kk Tv Uganda. The inspiration and the best broadcasting around town. Kk Tv. The global experience. The might. The power. And all you need with Kk Tv. We are your broadcasting experience. Thank you for subscribing to Kk Tv.